Yeah. Omuyimbi Lema Namakula munangi abyekoze ku mukolo ogumu wali wonna wono atuyimbiddemu oluyimba ekyama wali wonna gubadde muzigo omwerere atenga omuyimbi Nina Lozi ate gubadde nago muzigo omwerere muganda wange gwe alaba Jamina Tuyugi ngina kubeera nga kutandise nakatambi ate wali aketabu wali omuyimbi Nina Lozi gwe ntandise naye mu katambi era nga bwe tulaba omunange abadde ku lugendo lwe ate wali nga ali mukolekera ate wali eside eri anti jjukira nti nkugambye nti no festival season munanga ate kibadde kitambulira ddala wali era nga bw'olaba nti no Christmas ebiseera byaki bya Christmas ate wali kakati no omuyimbi Nina Lozi Maga Christmas uno yatuuse dda kasana era nga bwe tulaba mu katambi awo munnange abadde naye agoyingamuko ate wali crazy bwe kityo bakiri obwedda nga ebigere abiwandise ate waggulu eri bw'ati omuganda wange gwe alaba Jamina Tuyugi kakati munnange nkutte wali akatambi akokubiri akatambi ke nkutte kekomuyimbi Lema Namakula munnange wali omwana abadde abyekoza atya wonna ate gubadde omuzigo omwerere muganda wange gwe alaba Jamina Tuyugi jjukira nti no abaddeko ku mukolo ogumu bambi era nga bwe tulabaawo nga agenda kuperforminga nga kute ate wali microphone muganda wange gwe alaba Jamina Tuyugi kakati nno munnange ayina engeri gy'atuyimbiddemuko ate wali live kapeera kabadde wali live ekyama wali wonna gubadde muzigo mwerere bwe kiti Nina kubeera nga nkomawo ate maaso eyo nezi update endala bwe nti munanga tereero bwe nkoze nina kubeera nga nkomawo maaso eyo bwe nti